simumanyi naye gwe sikumanyi. Samu Kiwalabye yawunidde awatono okuganyamu lw'abatuuze bw'asangiddwa ng'agezaako okumenya ennyumba ya mutuuze munnaabwe ku kyalo Busimbi mu disitulikiti y'Emityana. Okusinziira ku batuuze, Kiwalabye asangiddwa n'ebisumuluzo bimasita ki n'akatayimbwa era ng'amaze n'okumenya kufula esooka nga kiyita n'okumenya ey'okubiri. N'otambula n'akatayimbwa. Nomenya ate oluvannyuma n'ogamba wa muganda wa ate nnyiniwo bamuyita nti aasset si ono wabula ate gwosula naye ate muganda wa ng'oli takumanyi abavubuka butayagala kukola be bannannyini kutugira ki kutujja nga batumenyera amayumba oyo omuvubuka oyo nannyini nnyumba nazzeewo ku makya nga njagala ki ssente z'ennyumba naye nga bansindikako nasiŋŋanyeko ku fulwezi bbiri ate akati ono gwe bakutte yangambye ti ekufulu yani iye wabula Kiwalabye yeganye bimwogerwako nategeeza nga wabaddazze bamunywanyiwe okumulabako kyokka nyini nnyumba waayitiddwa ategeeza ntamulabangako era tamumanyi sebo badde yagala ki munyumba yamu nze musinge ngeri gye mbadde mumanyiimu mbona yasibyewo nnyo nedda musiye obadde yagala ki munyumba gwe mbadde nsinga okukwatagana naye musiyo obadde yagala ki munyumba Obaka president MTN Captain Yahya Kakoza ategeeza nti bagezaako okuwanyisa obubi mu kitundu kino wabula nga buli akwatibwa tewayita na kaseera nga azzeemu okutaayaaya nga kye kyongedde omuze guno okukula. Tulina ekizibu ky'abaana bakireresa abatagala kukola abasiiba mu ruddo abasiiba mu betting n'ebirala kati ekivamu ebyo bagenda nga beenyigira mu bubbi ate ekisesa nti n'amateeka gano we tubakwata ne tubasiba amalayo kaseera katono bw'akomawo ng'addamu ng'akola omusango gwe gumu so ku luno tugenda kubeera nga tuli serious ku tunaasanga yenna nga yenyigidde mu bintu ebyo ebimala obudde tugenda kumukwata. Abatuuze avumiridde ekikolwa kino kibagambye nti kivudde ku bbula ly'emirimu ekireetera abavubuka okulwana okufuna ebyamangu okusobola okwebeezaawo. Yate emisana ekyaleero kitumaze enviiri owagidde nga yakava mu kkomera ate najja ku kkubo tugenze tubadde mmanji mu kikomera nga batuyita nti bannange mwangu omubbi wuno. Njagala okukubiriza abavubuka bonna we bali basobole okubeera nga bamanyi ensi nga bweyimiridde basobole okubeera nga beewaayo okukola. The struggle of a person is his success or her success. Batwala ekintu ekyo nti bwe lw'okulusana oteekwa okugyamu amagoba n'okuwangula.